Owooluganda, leka twebuulireko ffenna ku kigambo kya Mukama amakya ag'olwaleero. Obadde okimanyi Mukama w'omuyita akuyitaba? Yeera obadde okimanyi w'omwesiga n'omwemalizaamu n'okitegeera nti ye mulokozi wo, ye muyinza w'ebintu byonna, naye yeewaddeyo okukuwira ewabi n'ewalungi era yeewaddeyo obutakulekerera. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu, amiina. Abooluganda, olwaleero katwebuulireko ku kigambo kyaffe ekivudde mu Yeremiya omutwe ogwa 33 olunyiriri olwokusatu, era nga ekyawandiikibwa kigamba nti mpita nange naakuyitabanga ne nkwolesa ebizibu n'ebinene n'ebikulu by'otamanyi. Amiina abooluganda, oyo nno Mukama y'atugamba nti baana bange mumpite, mumpite nze wendi, nja kuyitaba, nja kujja singa temunnannesammula, nkulengeze byonna ebikulumya omutwe. Kati n'abooluganda ekibuuzo kijja ye tuli, lwaki twerumya emitwe? Lwaki tweteeka ku pressure? Lwaki tweraliikirira ku bintu ebitali byaffe? Kubanga buli kimu kyonna kya Mukama. Lwaki okaabirira abantu abalala? Lwaki onyumiza abantu abalala ennaku yo ate nga Mukama yakugamba muyite? Mukama yakugamba mwana wange mpita, nze wendi okuyitaba, ate nga tumanyi nti oyo ye muyinza w'ebintu byonna, naye ffe ebintu bya Mukama tubibuusa amaaso. Kati nno owooluganda olwaleero, Mukama waffe oyo muyinza w'ebintu byonna, oyo azuukiza abafu, oyo atuukiriza ekigambo kye, oyo ateefuulafuula talinga mwana wa muntu, akugambye muyite. Bwe lwaki otwala ebizibu byo mu bantu abalala ng'ate alina obisolovinga waali ye Mukama waffe Yesu? Kubanga akugambye okola kintu kimu kyokka neesiga. Mpa obwesigwe, okitegeera, kkiriza nti nsobola byonna, nze yabamba eggulu okutali mpagi, kkiriza nti nsobola, nze kigambo eyeefuula omuntu. Amiina. Neffe n'osanga omuntu n'amenyeka n'ebizibu gama n'akubira abantu bonna abali mu ssimu, naye ng'abantu b'obuulira nabo balina ebyabwe bye beetisse. N'otandika ne weeyogeza na wekka mu kkubo, sinakindi n'emmotoka ne zibula n'okukutomera, n'obanga aguddemu akalogo gye abasinga bafuna n'ebirwadde. Oli n'afuna sukaali, oli n'afuna pressure, naye nga kweteeka ku bunkenke obutali buwe. Obunkenke bulekera oyo eyajja. Mukama waffe Yesu Kristo yajja ku nsi ng'ayagala obwo obunkenke gwe nga gwe bweweeteekako abukutikkule. Tubeere n'okukkiriza, tubeere ng'omusajja Dawudi. Dawudi mu Zabbuli omutwe ogwa 19 olunyiriri olusooka, ye obwesige bwe bwonna, obweyamu bwe bwonna yali yabuwa Mukama Katonda. Yafuna okunyigiikirizibwa, n'afuna embeera wamma kwegamba ng'etiisiza ddala, naye yasigala akoola Mukama mu Zabbuli eya 19 omutwe ogusooka ng'agamba, ayi Katonda wange tosiika, gwe gwentendereza. Amiina. Dawudi yayita Mukama era Mukama yamulengeza. Amiina. Kubanga kyawandiikibwa kitugambye nti mpita nange naakuyitabanga ne nkwolesa ebizibu n'ebikulu by'otamanyi. Dawudi we yakoowoola Mukama ng'amulaze nti gwe mulokozi wange, gwe muyinza w'ebintu byonna, yamulengeza ebizibu n'amulaga n'ebikulu by'ayitamanyi. Y'ensonga ssaawa zino tumwogerako Dawudi, kubanga ye omutima we gwonna yategeera nno talina kyali. N'ateekamu ekirala mu bwongo bwe nti niba n'abantu be naali badde ngamba nabo tebalina kye bali. Wabula ebyange byonna, obweyamo bwange bwonna, obwesige bwange bwonna, kambukwase Mukama Katonda. Owooluganda nange olwaleero nkikwagaliza ekyo. Gwe wenna abadde akyalinamu okubuusabuusa, gwe wenna abadde alowooza nti gw'oliwo ku buyinza bwo, olwaleero ekyamagero kino kikutomere. Olwaleero ekisa kya Mukama kino kye yateeka ku Dawudi, Dawudi n'ategeera nti oyo ye mulokozi wange, ye muyinza w'ebintu byonna. Naawe leka ekisa kya Mukama olwaleero kikutomera owooluganda. Ebintu byo byonna wabanga yakugamba nti mpita nja kuyitaba, era aba akitegeeza, kubanga ye anywera ku ekyo kyayogedde, si mwana wa muntu nti oba ki. Kuba mwana wa muntu ffe nga ffe abantu nsobola okugamba nti omanyi mwana gaayi oba biki, wofunanga obuzibu bwonna nkwonaako, okitegeera, nkwonaako mu buli mbeera yonna.
naye just nkyogedde bwogezi sikitegeezezza kati ate ye Yezu oba omwana wa Katonda oyo eyatufiirira ku musaalaba, oyo eyakkiriza n'aswazibwa n'ayambulwa n'afujjirwa amalusu n'afumitibwa effumu mu lubiriizi lwe erina n'ajjula ebiwundu n'ayiwa omusaayi olw'okubeera ffe, yatusuubiza obutatulekerera. Yatugamba nti alibeera wamu naffe emirembe gyonna, atumanyi. Naye ye ekintu kimu kyokka kyayagala, muyite. Amiina. Muyite yesamye akamwa ko kubanga akamwa kano ebigambo ebivaamu bintu bikulu nnyo bitonzi. Muyite omugambe kitange ebyaddala wansuubiza obutandekerera. Leero kati nsazeewo munnange taata nkomyewo mu maaso go. Ojja kulaba ekisa kye. Nadde kijja kuba kibi nnyo. Wooneewaggula. N'ogaana okukwata eyo Mukama by'ayagala. Mumanyi lwaki ensi ennaku zino efuuse? Ebintu bya Mukama twabivaako. Ebigambo bya Mukama twabivaako byonna byakola ki? Bye yatugamba ffe twasalawo okugamba tweteerayo bwannaggamba. Byansi. Biki? Mukama akulaba. Okwo okwemulugunya kweweemulugunya ebyo by'omuzalawa awo wennyini w'oli okumuzalawira ye waatudde kubanga tumanyi bulungi nnyo liiso ddene ate mwoyo omwereere talina mubiri. So nno abooluganda twali bale tuteeka ebintu mu nkola Mukama by'atugamba muyite olabe ekigenda okubeerako. Amiina. Tukwate amateeka ga Mukama naye nga nyongera obajjukiza tulina YouTube tuteekayo essaala ez'enjawulo kubanga ezimu tetusobola ziteeka wano ku TikTok. Naye ku YouTube tubeerayo n'essaala ez'enjawulo era awo waggulu waliwo osobola okunyigamu eyo linki n'ekutwala direct ku YouTube. Tulina ne WhatsApp group era nayo eyitibwa Jesus is our Savior. Jangu tulye emmere ey'omwoyo buli kadde. Jangu weeyongere okuuka mu Bayibuli. Amiina. Jangu obeerewo ng'oli ow'emyoyo. Tomanya munnange oyinza okujja omu ate Mukama n'akuzisa. Amiina. N'osikayo emyoyo emirala egibadde gyabulanga 100. So jangu mu WhatsApp group tuyongere okumanya, ku TikTok followinga, video sharinga. Amiina. Muneyo abantu bansobera tebaagala bintu bya Mukama wabula bino ebyensi bye baagala. N'oteekayo video oli n'agiyitako ng'eringa ng'emuwunyira kyokka ate nga yagenda omuyamba obulamu bwe bwonna emirembe n'emirembe. Kyokka ate bino ebyensi byo n'alaga nti kwegamba anyumirwa n'asheyalinga n'okusheyalinga. Amiina. Obulamu bwo buwe Mukama ojja kuba mulamu emirembe n'emirembe. Obulamu bwo weesambe Mukama muntunuule kyamuli naye ajja kutunuulira kyamuli kubanga atugamba buli ali neegaana nange ndi mwegaana. So akaseera weekali oli mulamu. Mukama tukole kyayagala. Mukama tukole kye yatugamba. Amiina. Taapingamu awo genda ku YouTube olabe video ez'enjawulo kubanga ebisinga wano ku TikTok tetusobola biteekayo biri ku YouTube. WhatsApp group jangu tuyongere okumanya ekigambo kya Mukama. Mukama abankuumire abampe olunaku olulungi abawa omukisa ogwo yatusuubiza. Amiina. Abooluganda Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolere mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa naye twekole mu bubi. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Kitange. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Omukama mulungi obudde bwonna. Omukama mulungi era ze embeera ze weewaawo. Bakristo baganda bange obadde okimanyi nti ebibi byaffe Omukama atugamba ebibi byaffe ne bwe binaabanga bitwakaavu ng'olugoye olumyufu binaafuuka ng'ebyoya by'endiga. Bakristo baganda bange kigambo wa Katonda avudde mu Isaaya omutwe ogusooka olunyiriri 18. Mujje nno tukubaganye ebirowoozo bw'ayogera Omukama. Ebibi byammwe ne bwe binaabanga olugoye olumyufu binaafuuka byeru ng'omuzira, era bwe binaabanga bitwakaavu nga langi emyufu enkwafu binaatukula ng'ebyoya by'endiga. Ekigambo wa Katonda. Omukama atugambye nti ebibi byaffe ne bwe binaabanga
bitwakaavu ng'olugoye olumyufu bijja kutukula nga ebyoya by'endiga ebyeru. Era Omukama atugamba mu Luka omutwe ogw'okuminasatu olunyiriri olwokutaano nti nedda mbagamba nti bwe muteenenya nammwe bwe mugenda okuzikirira bwe mutyo. Twenenye eri Omukama Katonda. Omukama atugambye bwe tuteenenya tugenda kuzikirira bwe tutyo n'ebibi byaffe. Amiina abooluganda. Era tulaba Omukama atugamba mu Ezeekyeri 36 omutwe ogwa 26 ndibawa omutima omuggya era nenteeka n'omwoyo omuggya mu mmwe. Ndibaggyamu omutima ogw'ejjinja ne mbawa omutima ogw'ennyama. Bakristo baganda bange, Omukama atugambye bwe twenenya ebibi byaffe ajja kututondamu emitima ogw'ennyama, omutima omulungi nga twenenyeza atuggyeemu omutima ogw'ejjinja. Omutima ogw'ejjinja gwe gutya? Omutima ogw'ejjinja oguyina ebibi nga tegwenenya bibi, naye atugambye bwe tuneenenya ebibi byaffe ajja kututondamu omutima ogw'ennyama, omutima omulungi. Era atugamba 2 Corinthians omutwe ogwokutaano olunyiriri olwa 23 atugambye n'olwekyo ku bwa Kristo tuli babaka era Katonda atuma ffe okwogera nammwe. Kyetuva tubeegayirira ku bwa Kristo mutabagane ne Katonda. Bakristo baganda bange, tutabagane ne Katonda. Tutabagane ne Katonda mu bintu ebimu. Tudde eri Omukama Katonda nga twenenya ebibi byaffe. Twenenye ebibi byaffe, Omukama Katonda abitusonyiwe. Era tulaba mu 1 John omutwe ogw'olubereberye olunyiriri olw'omunaana. Bwe twogera nti tetulina kibi tuba twerimbye ffekka era n'amazima tegaba mu ffe. Mukama atugambye bwe tugamba nti tetulina bibi tuba tulimbisizza Mukama Katonda, tuba twerimbye ffekka. Era bwe tweyongera mu nyiriri olw'omwenda naye bwe twatula ebibi byaffe ye mwesigwa era mutuukirivu atusonyiwa n'okutunaaza. Atusonyiwa. Omukama atugambye bwe twatula ebibi byaffe atusonyiwa. Era atunaazaako obutali butuukirivu bwonna. Bakristo baganda bange, twenenyezanga Omukama, tudde eri Omukama Katonda asobole otunaazaako ebitali bitukuvu byonna. Asobole otunaazaako ebitali bitukuvu bwonna. Bakristo baganda bange, oyo abadde kigambo wa Katonda. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina.